ngaba sumba nadala nganze navayo okwogera nsoka nensirika naye nagenda ndiko kulya bujingu atata nso gamba okwambala empeta kikyamu tandiso okwogera okulayira ti omukyala toli muleka ate bya sitani kumendagano bya sitani nendabira dala nti ate kale bujinga avudde waliwe yali agudde dalu kati nze mukulaba kwange bujingo o yengo omuntu ne mukyala we ebizibu byamaka twandibadde tubireka ne tuba sortinga quietly nekati olwokuba nti ate yagulawo doctrine ate nga ye mukulembeze abantu bangi abamuwuliriza aina radio aina salt media aina tv kati ayigiriza abantu obulimba kati ate naffe kati nze siina salt media siina radio tebampa chance nenyina okulimbulula abantu era nebaza chance eno okwogera ku nsonga eno tusobole okulimbulula abantu kubagadde abantu abasinga bujingo yabagamba nti abasajja empeta muzijjeko muzikasuke kubazaaki za stan empeta si za stan kati empeta eno kabonero akaki endagaano gye bakoze wakati waabwe bombi ne wansi wa mukama so empeta it justifies and it also is a symbol era buli lwotambula n'empeta bamanya nti ono mufumbo kati omuntu yenna agamba nti kolaki jako oli mufumbo naye jeko ki empeta oyo mulabe bw'olaba pastor munno atenga yali mawulire ate amaka gasasise ayombera ku kituuti nayogera ebigambo ebitali bituufu ku mukyala wange akulukuta musaayi kikazi mukirabiraawo ebintu ebyo ebitali birungi ebirumya emitima gyaffe kati waliwo ebintu by'okuteesa omulalu ng'ayogedde kiba kizibu okuba analyzinga era mu you know what is mu mateeka ag'okusalawo tosobola tomala biseera bingi nyo ekintu kiri self evident kibeera self evident mulalu ya gwoba ononye okukinyonyola ekintu kiri self evident ijo yakagamba nti nze sijja kuddaga mukyala wa kujja nga kayanja afudde nani ne senyo kakati bali mumusumba ebigambo ebyo kadi yatuzanyirako katemba abamu na comedian of course aina mu comedy ayagala abantu bamulabe ku lutambi lwe number 2 ayagala tubuzaabuza ajjewo obuvunaanyizibwa bw'ensobi ye akwekayo bagiyita diversion mu psychology bujingo is a very good orator amanyi nnyo okwogera ayina akalimi akamatiza kati unfortunately yasalawo nti fenna abamukanisa abamatize naffe fenna abali eno atumatize mbu okumenya obufumbo kiryoke okuleka mukyalawo n'omuvumaavuma kiryoke naye kati waliwo ffe abalamu ffe tumubuulira ndi bujingo wabula omuwala yajja nga dijje nakingira mu studio za bujingo oyo DJ Nantaba yajjanga DJ Selector yatandikira ku Impact yatandika okukola obwa DJ then alyoka jeno ku Salt Media ngayambusa level kati oyo DJ yali employee wa bujingo ate yapasula bujingo naleka mukyala we era Bible egandi waliwo ebintu ebitiise mu nsi muno Book of Proverbs agamba there are things that the earth cannot stand waliwo ensi byetasobola kuyimirira tibiki ebyo mu byo nti omuddu atwala obusika bw'omwana tu n'oyo omukozi hausigalo atwala ekifo ky'omukyala namaka naffe tukimanyi nti waliwo abakozi abajja omukozi ate n'apasula omwami owulira kyannaku njagala okimanyi kintu kino kifukintu kino kifu n'ofuna omupakasi n'ajja mu maka nawamba kyekiriko kadi bujingo kyatubuzaabuza wano yafuna omuwala n'ajja n'amukozesa nga dijja akuba emiziki bujingo n'abakuba emiziki omuwala yatandika jja okufumba katunda katunde ebyabaawo byabaawokati n'alekera yadda bujingo studio ze ziri wano gindi wano erubaga abeera kitende gye nalinga nga musanga wano ku lubowa tejabadde hambo
ujinga bade wanongali hambo muntu mulungi nyo muntu wabu era bade okay. Wano abasumba bale bakole ensobi abulide kiganda nakuba kiganda kumale myaka eki etano kiganda lwacho leka mukyala kiganda mukyaji musajja mukazi wange yafumbira musajja wa chapati kiganda mukazi ni musonyi we kiganda toyogera kubya bufumbo ku kituti kiganda kati ebintu byonna byonna bujingo byali abulira kiganda areka kigombu jingo byakola byakola enako ezo waliwo ku video nga oyo girlfriend wa bujingo ayogera naba wala abalala bano bala senkubuge nabalanga ayogera ku program baita junction ayogeranga bwe yatuma omwami we naga namugulira empale underwear ya milioni 2 bana akalego bachi bakalega ka milioni 2 nene ndawe kama ebintu ebitali bya kitibwa lwachi lwachi omwimbi yaze mugwanga ekifana ekyayi ka mukulonda ne kigwawo bayitiza bati enguru neti bachi dizogo mna Uganda aliwa ni nguru bachi dizaba zungu chibintu vya atelede ila fitu gana kula hira ogambi eikon okuja mu Uganda chitegezaachi ngatuva mkalulu kwa mwaka bili makumi ya bili mugwanga Uganda omubadde okuyiwa omusaayi okwata presidential candidate ngatichila wanga kwa antuwa na mugwanga lino ni mumu ambule ngoye ne suti ni mujiyuza ngagenzo kwe wandisa nga abawagizi ba NUP bakulibdwa mu enjala mu kiseera kino nga n'amawulire gamaze okuwandika ebola nti Uganda kati kafuse katiro bibadde bijja bikola ki bitingana golowoza tewali wahandula sobaga nti hawa tugenda kuddabiza kiti ekitiibwa kigwanga Uganda kiddengulu kakati nga tumaze okutundi ekifaananyi kyali mu 2017 na mugwanga era DR Congo nga nawe tusobola okukanya dokita nze naawe nti Uganda after the election tebadde kyekimu mugenda mu kalulu kabira 21 January nnaku z'omwezi 14 nawe tuli olwaleero Uganda tesigadde kyekimu ekifaananyi kikoze eki kimaze okuyika wansi ku ttaka kati n'ababaala tolowooza nti ababalira akulembera gavumenti eno beebase kwata superstore munene omulete mu ggwanga yebakemu wiiki bbiri kale ogambe nti bannange Uganda tewakyabeereka Eikon yaze mu Uganda abala bakyana eno fetuba gula maaso tubawa ebyokulabirako tubawadde ekyali mu Congo 1974 nga baga nti Congo teyingirikikamu ne Uganda nga bakulu abagikulembera batuwaze nti bakkiriza nti waliwo ebitagenda bulungi abantu bawambibwa abantu batwalibwa abantu badde bajja baffe ebbanga lyonna omu ku bahandola za mbutu amagamba nti mbutu amubuuza mugati tugenda kuzza tutye ekifaananyi ky'eggwanga erya Congo nga mukaseera kana abazungu bana baga nti otambule okole ki otambule ogende oveewo okigambibwa nti omu ku bahandolas abambutu zoka amagamba nti tulete ekikonde kya Muhammad Ali ne George Foreman 1974 okurivaivinga ekifaananyi okola ki okomawo okukizza kakati bwe bateekateeka ekikonde ekyo mu 1974 e Congo abazungu nga bawandiika bagamba nti ogende Congo b'otunze mutima naye olw'okuba nti George Foreman yali champion mbikondo w'ensi yonna nga waliwo upcoming eyali ow'amaanyi Muhammad Ali Donny King yateekateeka ekikonde ekyo kyalina kubeera munda mu ggwanga erya Amerika mu butu namuga nti tolina ssente ziteekateeka kikonde kirete mukongo tugenda kukola ki tukiteeketeeke nga mubutu kyabala kuzza tutumu lyaki lya ggwangira erya Congo Donny King akontakitinga mubutu Seseko mubutu Seseko akontakitinga Munyaro Gaddafi e Libya nyambo mpe ofuke sponsor weki wekikonde kyokka nga mu contract Donny King gyeyakozesa Muhammad Ali $5 million ne George Foreman $1 million meka naye dali wazwebaka mu 1974 meka mwena gukacha $1 million 5 ezebiseere ebyo zali sente obungi lukumi na samwe tano $1 million 5 eza George Foreman neza Muhammad Ali nenga ekyali munda nga mubutu ayagala abazungu abali bagamba nti Congo tusobola kulinnya yadde okgenda yo bajjirwa mpaka ekisaawe kyakituuza abantu emitwalo mukaaga mwe bateekateeka ekikonde ekisaawe kyakola ki kyajjula ne looji eri ku sere siringi kakaaga mu DR Congo abazungu bajjebakamu
okujjukula bekikonde kirwa kirimo ekikonde ekyo. Now batuga nsaba sumba yafudde mu gwanga Uganda olwa lero ebibuzo bisigala byebuzibwa lwaki bisigala byebuzibwa nti yake nyina akulembera government ya gwanga lino yakubye bituli mu alipota yabaki o postmortem naga matineda tekimatiza era tuine nyamba ako twabe yesiga tola nti ukaiso kalisi ya mukuba kanogwe no tekono gamati no ya tuine yakoze echi ya mukuba kaiso era agambye nti atuine nyamba ako twabe alipota eno ne chi echuve kyasani echasessa basumba lwanga.